sa mazima nga tobanna tedde mwesuuka kanebaze mukama nnyi byonna takumira mbeera anyambye nentuuka nsaana kumwebaza lugendo lwadde mbeera n'enkonga yamuzukira bange era sanze nankanga era natanda gye nasibye bannanga enjala eyagwe waffe ntanda nasibye yakama nsaba munsasire ne buyomu okukwata kyakudde abafise banaabankeera be banaawulira era okusooka kwa yonna n'abeeka eyo bantu mubbalaba tibatunda baagala alunde nga mukyaweereza era ekigambo kindeese olwaleero ne kinnyiga okukamala mu butuufu nno gyagala njatule mbe bakkakkamu sawudde katimba gasewamu abakadde banzaala njagala mbeebaze ng'owamma okulira abaalugera nga by'olabye enfaafa birungi by'otabala n'ebiibwe bityo kozi byesimanyi ŋŋenda oluusi nenkalubirwa emyaka egy'omubuto nabyo bimbuulirwa ku bintu byempulira si kulimba bobeera n'akasaago wamma omuzadde yaweebwa osasula entuuyo ze kale nze nalwala lwala nnyo nnasula nga mbatunuza embebere bambi katonda n'abajuna lwakiseebaza nabwe bembanyizaamu ne babanga abakwatibwa ennyiike ate nga kyekikyo ne babinnangira ensobi eyo kenyimayaayo muzadde nga bw'atalwasonyiwa bambi akanyama nenkagula nsobole okwenenya omuzadde wansusso njagala bange maama yasinga njagala taata bintu ebyebbeeyi ekyebbeeyi ekirawa naayo nkaago wamma omuzadde wansusso tibayamwenkana tokaabagaggawaleera nga ssente zaalina nfaafa lwaki maama yeesiba enziina ssenga watuulirwa lwaki ssente zize mu bbidde n'ekyokukola n'olimu okimanya bulamu ekikanzu kya taata olwali otindolo omuzadde wansusso njagala bange taata yasinga njagala maama ey'omunsi bifunwa bufunwa kubanga ofuna ne biggwaawo naye ate k'okazana oddamu n'ofuna n'olwekyo njagala okimanye nti ku nsi omuzadde wansusso bw'ate oli mujja wange oyo simanyi obwakula ku ludda lw'omukazi ow'omunju olaba nga kya kitalo kyokka omuzadde yasinga tewayamwenkana omuzadde wansusso njagala bange maama yasinga njagala taata n'olwekyo nsaba okufuna enjawulo eyamulekwana omwana wa boobwe yo mwana wa boobwe talina mbojjanyi naye ggwe bwamulekwa naye mu kika kyo n'olemu okwala bw'ate oli mwana waani olwo tiwaba akwagala
cha kusabuli mia wache ya kula genseno Yoyo katonda woku nsisi manyo wakula Omuzadde wa nsiso Njagala wange Mama ya singa Njagala tata Songa zempati simanyo wanga mnimwe nchamu Wanga chechicho nsaba mumbulile Waka nyeviange siku ganye nsaba usale tiro Mtuwa wakila evange na wansasile Waka nyechange siku ganye nsaba usale tiro Mtuwa wakiza wange na wabego kwe Lawa yonkwanu kwa tatane mama wakunye nseno Awa zada wawakila kufise njagala mwetale Omuzadde wa nsiso Njagala wange Embosi weta wangate sichiganye tulita mwolundi Amba vokisa wange nsaba musibule Bawa chani mwziki za tisale nyoba sana yesara Patondo miambi wabu nasibulabe baku Nabala vete nzike njimba kubate mwamani Awange njagala mjagani ngazala kuza Nabala vete nzike njimba kubate mwamani Mwama njagala mjagani ngazala kuza